Mwagala na mwagala kale kuva butonga njagala kumula banjo gere na e ne kuye na ebifananyi kale mbere na e okumalanga edakika bbiri kati okukaba wali eri bane mpulanga swakyebeera okumulaba ya no namulaba ko kale naye samutukiriranga era namulaba naye namula distance. Like feeling the balloons of Musink and but it's so with a card. Yeah. Changes, eh? Changes are there. Gizem kalo kwagala abantu kale spice chemwa taina pisambi kale wanga bentia sumai sumanyi gizamugamba yeyongero kwagala abantu nga wachikola cause wali abayimbi abalalanga bo belagira kuba fans babwe. Well, nice. So many. I don't know.